Buchange je eria IPDF lingira wali mugwanga eria Kongo katiguku nukiriza mwezo mulamba ngabageza kulaba nti bafu feta aba yekira ba ADF wali mugwanga eria Kongo. Eje eria IPDF ngabakole awamu neje eria DRC forces batu kakasiza nti so far operations zitambula successful. Bagamien so far operations zitambula successful iraba kakuba enkambi mukag ezaba yekira ba ADF. Chikula gerada nti banu bakoze omulimu gwa amanyi. Government yegwanga eria Kongo bawa eje eria UPDF ebanga lya miezi mukaga. Baba gama nti baina kususa miezi mukaga nga bakyaliyo mu gwanga eria Kongo. Era baina okola kyona kye bakola nga bakimanyi nti tebaina kusuka miezi mukaga nga bakyaliyo mu gwanga eria Kongo. Naye sofa bagamba nti operations zitambula bulungi. Bavudde ni batukakasa nti bakoze ekisoboka okulaba nti baprotectinga abantu babulijjo mu operations ze baze bakola nga bakimanyi nti bano bade bakozesa enyonyi enwanyi zombang okasuka ebikompola ku nkambi z'abayekera ba ADF ne mundu enene za artillery okulaba nti bakuba abayekera ba ADF. Naye batukakasiza nti abantu babulijjo bali safe tebalumiziddwa mu operations ezezikolebwa. Naye bagamba nti tulina okulaba nti basupportinga, tulina okulaba nti basabira basobola okulaba nti bakola ekisoboka okuba abayekera ba ADF. Yesu fa bagamba nti omulimu we gutuuse chikula gerada anti bano bali successful. Era chikula gerada anti bulichimu chitambula bulungi. Bato gami anti mu operations zebaka kola. Mu operations zezaka kole wa. Aba yekira ba ADF. Aba suka munkaga momu. Bibake wayo. Biba wanise. Era nabala asatu mubana. Abano buba kuatidua mu operations zezu kole wa. Chikula gerada anti abasajja bakoze omulimu gwa amanyi. Tuwa tuino kubawa credit. No kubawa supportinga. No kubawa moral. Basolo kugenda maso nokulaba nti baiga abayekera ba ADF abadde befude abadde batuso bulabe kugwanga lya Uganda kusane gwanga lya Congo ebanga ligenze lya myaka okuva mu myaka eje 9 abayekera ba ADF babadde batawanya egwanga lya Uganda kusane gwanga lya Congo. So bana basajja bakoze omulimu gwa amanyi okukulaba nti bakubye abayekera ba ADF. Na iso fa bagamba nti operation je basembye yokola base abayekera ba ADF babiri wabula bagamba nti n'omujasi owa UPDF yalumiziddwa mu operation eyo yasembyeyo okukolebwa. Naye tulina okulaba nti basabira buli kimu kisobola kubanga kibatambulira bulungi. Naye batukakasiza nti esawa zino we batuuse batandise okulaba ebibala ebiva mu lutalo olugenda mu maaso esawa zino mu gwanga erya Congo oba ebiva mu operations ezigenda mu maaso ezokulaba nti bayiga abayekera ba ADF. Musa Baluku omukulembeze w'abayekera okuntiko aba ADF nayo esawa zino akyanoonyezebwa. Musa Baluku akyanoonyezebwa wabagamba nti ono omusajja baba mufunye buli kimu kijja kuba kitambudde bulungi. So embeera sofa bwekyo bwekyali wali mu gwanga erya Congo eje erya UPDF neje erya DRC forces bakyagenda mu maaso n'okukola ekisoboka okulaba nti bayiga abayekera ba ADF bonna. The Buzz UG kwetukyali era mwena abakyekumidde ku mukutu mwebali nnyo kubanga mukyali ku The Buzz UG gwe atanaba kusubscribinga onyigeno kadeka notification.